mukyali ku lutimba olw'emirembe program eyitibwa ekkubo sheikh oyogedde ku bukugu era naye nga kye tusinga okumanya nti obukugu obwo busasulwa butya busasulwanga omuntu omulala yenna kubanga tulina kye tuyita specialist nga bw'oleese ekyokulabirako ky'omusawo nti nina specialist nina n'omusawo omulala wa bulijjo naye n'omusawo wa bulijjo akola nnyo okusinga specialist n'essaawa zaateekamu nnyingi bonna era mbasasula kyekimu toyinza basasula kyekimu kakati ensonga eno ngazi ekyo tujja kituukako lwaki tubasasula kyekimu nti bw'omala okujja ku zino hukuku zetwayita obligations ne waliwo hukuku ne wajibat omukozi byalina okutuukiriza ate naye in return byalina okukolaki okufuna okuva eri mukamaawe kati ebyo twabimala naye kakati tuli ku itqan buti omulimu bwe guvaayo nga guviiriddeyo ddala abakozi abo osobola okubeera nabo ng'obasasula omusaala bakola buli lunaku naye nga bakola 10% oba 20% bw'oba bino tobitunuulira ekiraba kakati tekimala okubeera nti mbasasula ssente ate nabo bajja ku mulimu muyinza okuba nga mwembi muyina kye mufiirwa gwe nannyimu ne mulimu bw'otafa ku bintu bino bye bayita ebya motivation na biki omulimu ogwo guba gukola ki guba gwonooneka ate na bano bwe balowooza nti olw'okuba obasasula emisaala bo ekyawe kye bafuna kimala nabo baba bali mu bukyamu omulimu gusobola okugwa bwe tuba nga buli saidi egutunuulira bwetyo tegweyongerako tegukula bw'otamotivati nga bakozi omulimu tegukula n'abakozi bennyini bwe batwala omulimu guno nti gwa mukama gwabwe kasita gw'omusala gwabwe bagufuna omulimu tegukula wabitaali emisaala gyabwe tegyeyongera kakati naawe production yo naki nabiki nebiki tebyeyongera akukasaako sheikh akukasaako kati olina okumotivatinga bongeremu amaanyi balina okwongeramu amaanyi gusobole okusituka yeyongere bakasitoma beyongere osobole okubakolera ebintu bye badde tosobola kukola lujegere okiraba kakati ebyo n'olwekyo ensonga eyo bwe tuyogera nti simanyi motivation si bingi biki biki tebitwala nti bintu byakuzanya kati newaffe mubusiraamu biri luddawa omubaka yabikolanga batugamba entuyo nga tezinakala musasule omubaka yabikolanga golowooza omubaka sallallahu alaihi wasallam okuddira kati nga bano ba abubakari baani baani nagenda nga batuuma amanyoloza batuumanga gaki eyo motivation abubakari naga nti oyo hatha swidiq nabubakari yenyini lwaki yamwita swidiq kubanga musaidi yeddiini omubaka okuyita swidiq ejjana bweba nsolo oyinza oga nti ogikutteko nekubwoya recommendation y'omubaka naye ekyo kyekimu ku byamwongera nga amaanyi tebeera mugundi yonna Khalid ibn Walid yamuyitanga Saifullah ekyo eyo motivation ekitala kya Allah eyo motivation esinga n'omuntu okumuzimbira ennyumba bw'aba amanyi value yaayo kiraba kaakati ebyo byonna gundi Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah yamuyitanga Aminul Umma ebyo byonna motivation ulumu Umar ibn al-Khattab yajja ewombaka sallallahu alaihi wasallam namuga nti astaadhinuka njagala mpolukusa ngende nkole
umra. Kakati oyinza okugamba nti baswahaba bamalanga kusaba mubaka. Kati aba umaru bali bantu bakumwanjiri omubaka. Balinga ba minister. Babuuza bino, bakola ki, batuma mu kino, batunuza mu kino, katumala gavaawo. Ne olwaleero okimanyi nti bweba gavumenti minisita tamala gafuluma ggwanga ng'omukulembeze tamanyi. Ekwegamba nti buli kintu kibaako abantu bekisibiddeko olukoba. Kati Omar yajjanga yastaadhin rasula sallallahu alayhi wasallam. Ayinza bweyalyenga yamukwasa. Ayinza omubuuza nga tamulaba mwetaaga. Kati yalina ogenda okumukola ki? Okumusaba olukusa agenda akole umra. Umaru namuga nti omubaka sallallahu alayhi wasallam namuga nti ya ukhayya la tansana fi du'aik, muto wange naye ngaakirese mu swiga ya tasghir kato kange. Kakati tasghir mu luwarabu eina agradu nyingi, eina ebigendererwa bingi, naye mu bibyo attahabbubu okwakulaga omuntu nti omwagala. Tegitegeeza nti buli lw'ogamba nti akaganda kange nti oba omutoniyiza alala. Ago makulu matono nnyo ku makulu ga tasghir. Oluusi tasghir etegeeza ta'zim, ng'omuntu oyagala kumuyisa ku lulimi. Kwegamba na oluusi eyinza okutegeeza talmi'i, ekintu okukitwala nti kirungi nnyo, kishayininga. Kale oli bwaga nti omusajja yazimba akayumba. Eyo tasughiri teba sitegeeza nti kati wakuba omusayizi nga katono. Aa, tajimil. Kayitirivu obulungi. Kati omubaka yamuga nti ya ukhayya. Naye Umar olw'okuba yali oluwarabu alumanyi, yagamba nti ekigambo ekyo bw'okipima bw'oti n'ebirala byonna bye nnina. N'ogamba nti ku kigambo ekyo okuggyako ekigambo omubaka kye yakukozesaako n'agamba nti ya ukhayya. N'okuggyako byonna by'olina, agamba nti onzigyako byonna bye nnina ne nsigaza kino. Kitegeeza nti yali muganzi eri omu. Kigamba nti eddaala lye yasituka nga omubaka amuyise ya ukhayya lyali ddene nnyo. Kati ebyo byonna omubaka teyabikozesanga nti ayinza okuba ebikozesa olw'ensonga ez'enjawulo, naye mulimu ne motivation. Awamu n'ekyo ng'ali musajja muwanvu munene naye yamuyita kati ya ukhayya. Katokange. Kitegeeza wembeera ne muganda wange nga kandeeta ekyokulabirako kya Haruna Mubiru, mutabani wa Sheikh Mubiru. Muwanvu munene ne muga katokange, mbeera simunyoomye. Mbeera tomunyoomye singa ng'olulimi aba alumanyi. Singa ensonga z'olulimi aba azimanyi. Atazimanyi ayinza okugamba nti omunyoomye. Okoze otya muganda wange? N'ezo zonna swiga z'olaba mu Qur'ani ya Bunayi. Era nayo tasughir. Naye olaba bonna Luqumani ani zonna ze baakozesa. Kaana kange. Nuh ya Bunayi yarkab ma'ana. Kakati tulaze nti omubaka motivation omubaka yakolayo nga ki yazikozesanga. Era bwe tunaaba tugenze tumenya ebintu omuntu omukozesa by'alina okukozesa mu motivation, tujja kweyongera okubirambululako. Kakati ekintu kino ekya motivation oba appreciation oba kiki, singa omuntu kwegamba nti enkola eno eyaffe eri conventional, ngenda ku mulimu bampa omusaala, omukozesa atunulira musaala, weeguli sentensi nina zenaabawo omwezi guno nga guweddeko, n'atunulira ebyo byokka, kiraba. Ne bwe biba bino nga bw'olaba abazimba kizimbe, waliwo omusajja yali mukozi wa mirimu naye bambi no yafa, alina omulimu gwe yali akola, baali baabatwala eyo nga balina emirimu gye bagenza okukola erubaga eyo. Waliwo omusajja oli eyafa baamuyitanga Kadino Nsubuga.
Chenda. Chenda, yukwe watu. Kakati, nga basasula emisala bapatanye ebu. Uganda kukula chino, bagwenza kukula chino. Na ya inawe ya tuka, na tuka kumulimu bwati, na alabanga. Yadi tasubi nanti, bana baba tuusao. Kamurunji. Kamurunji, atenga progress ya amanyi. Mwude butono. Nagendo bali aina we ugundi babera nebintu ebyenjawulo nali tenti nabaganti yonje bawadde mujiwujje mujisale mukume wali ekyoto mujiwujje mujirie ha abazimbi babagenda kukolera bakole emirimo hmm bakole emirimo deka kati ente inzo ko yali emiliyoni emu Nizo kwa ibisele bizali teziwe. Ulide. Na hika kati chetu gende lide. Uli ya ngama nti abantu bakole emirimu. Hmm? Kakati ebintu ebireti na ni ikhilasu. Niyo kuru omu. Ikhilasu mtu nagukula omulimu. Nagukula n'omutima gumu. Nimu hafizati ulusi teziba bintu binji. Gabu kugambi mbaka sallallahu alaihi wasallam. Biya kula chi. Biyakozes. Kati enkole ene eri convention etali imu ebyo. Evirako emirimo okubeera nti oli bwaba waali abeerawo na mubiri. Si mind. Abeerawo na mubiri. Kakati omuntu bwabanga yazze n'abeera ku mulimu. N'abeerawo na mubiri. Kiba kitegeeza nti okola kwe. Kugenda kubeera kutono era bw'amanya nti kino kyenkoze okuva wano okutuusa wano kimpisaawo tayongerako nga yeekuumirawo ng'adda mu bino ng'ajjayo essimu ng'akola ki kakati ibudde bwe nga butuuka ng'agenda kakati omulimu ne omukozi ogenda okulaba ng'afuuse bamuyita silent killer Ayononera muli. Kakati haba kugubaga bagamba. Nti omuntu oyo afana na bwatyo. Ayonona omulimo okusinga abakozi abosa. Ayonona omulimo okusinga abakozi abakola ki? Abosa. Kubanga yayo somu manyamangu. Nti taliwo. Taliwo. Ero sobulo kumuri replacinga. Noga nti mgundi yo yasusa okwosa. Katuno nyomukozi omulala. Kiraba ono abeerawo n'abeerawo mwaka n'abeerawo n'ogwokubiri n'abe naye ng'omulimu tegulina kye gweyongerako. Amagi gafuuka ganziriza. Otyo. Kakati ekivaamu ogenda okulaba nga ebintu bijja bikola ki? Bijja byonooneka. Era abakozi abalungi egyo emirimu egirali mu motivation tebagibeerako. Abagikoowa mangu. Nagina nanoonya omulala. Kubanga tajja kubulwa mulimu. Kali gwe n'osigaza bano ba. Byovu. Abatagala obutagazi. Nga bakulaga nti weebali. Nga tebalina kye bongerako. Routine. Ekitegeeza bwe tuba tusomesa abakozi n'abakozesa nabo baba balina okusoma. Be bayina okusooka okusoma naye tebaagala kusoma. Olowooza. Abakozesa? Ya. Nabo balina okusoma butya banaawa emirimu gyabwe ginaatera. Otyo. Kati gundi eyo fakita eyo ya motivation. Kegamba nti yesibawo bano abagira abakola ki? Abaina egundi ezenjawulo skills ezenjawulo. Waliwo abasajja lumu baali bakola kaganti omukozi ono oyo owenjawulo oyo bamugeza afaanana nga abasajja lumu baali baina omulimu gwe bakola oba baali basimi bano ba birombe bwe bityo ebifaanana bwe bityo naye nga baayiga amagezi bwe bagenda mu kirombe kye bagendamu oba mu mbeera yonna gye baba bagenzeemu. Bagenda n'akanyonyi
ne bakateeka mu keegi ne oba obunyonyi ne babuteeka awo. Kakati ebifo ebimu oba emirimu egimu oluusi gyabangamu emikka egyo emibi oba kundi kuva mu ki oba enfuufu eno eyingira bwe bityo ebifaanana bwe bityo. Kati bo baalabiranga ku bunyonyi. Bwe baalabanga nga kubanga obulamu bwabwe bubeera bambi bubeera butono. Kati bwe baalabanga nga kayongobera nga bagamba nti wano tetujja kusobolawo. Omulimu tegujja kusoboka. Kati omuntu anti effect eyo yeeyinza okutwala emyaka oba omwaka nga tennaba kulabika naye ng'omubiri gwo gukosebwa. Kakati obunyonyi buli bwabayambanga okukola ki? Okutegeera nti environment ya wano si nnungi. Either tuwe protecting ennyo, either tukole mangu, either batwongere ssente. Kiraba kakati n'ono omukozi ono omulungi bamugeza n'akanyonyi ako. Ndiyo kasita abeera awantu nga tewaliwo gundi. Tewaliwo mulwara bakiyita muhaffizat. Awo ng'avaawo. Kiraba kati oludda olwo mu saidi zonna tutunulako mu masomero. Oli ayinza okubeera nga olina abasomesa nga bakola kino bayita donkey work. Kati oyinza okusanga omuntu awandiisa abasomesa n'aba senior six abawandiika biki kati omanya bakola donkey work. Tebeeganya. Naye gundi output y'omusajja oli akuwa ennaku ebbiri ng'asomesereza emyaka asatu. Okuwa ennaku ezi bbiri. Bano sigaana oyinza okuba ng'obeetaaga. Bwe baba ng'ali qualified basobola okusomesa, oyinza okuba ng'obeetaaga. Naye balio beetaaga nnyo. Ennaku ez'ebbiri ezo bw'abanga ddala yazikuwadde mu mutima omulungi. Bali basobola okukola najja n'aziba ebituli byonna ebisigaddemu. Owulidde nga bali badde tebasobola biziba. Kati ekyo kiri mu buli mulimo. Ekiraba kakati mu abakozi bano abalala kiri kye wagambye nti ono tubawa ssente zezimu. N'ensasula ya njawulo. Ono ayinza okuba ng'ennaku ez'ebbiri. Ennaku ez'ebbiri kyakuwa kye kigenda okusitula omulimu gwonna. Ye yinjiniya oli ajja eddakiika asatu ku site. Gwe n'ogamba ne ku site tebabeerako. Nze lumu waliwo omulimu gwali eyo yinjiniya n'ajja mukwano gwange n'aguseetinga bulungi gwali gukwatagana na byakuzimba. Kakati naye natuukawo olina kazibaga nti waliwo yinjiniya tugambye ekintu kino nga waliwo wantu waliwo wati si watereevu nnyo. Yatugambye tukikole bwe tuti naye mu kukola kwaffe kwonna ebbanga lye tukoze ekyo kyeyatugambye tekiriiyo. Ekintu kyono tekijja kutereera biki. Ne bammatiza kuba baali bangi. Kakati ne mukubira essimu ne mugamba nti why abakozi bano bagamba bwe bati ne bwe bati. N'abagamba nti bagambe ekintu ekyo bakikole nga bwe nakibagambye. Era naye n'ambuulira ensonga. Ne nsigalawo nga nkoze eki? Oli ku minzaani. Nsobeddwa. Naye oli yankakasa nti kye nabagambye kye kituufu. Naye bwe baakikola oluvannyuma najja naga nti kati mukole wano mugire kino na kino ekintu ne kiviirayo ddala. Era nabagandi mwali mu nabagandi naffe tukiyize buyizi olwaleero. Naye ng'oli bwajja yamalawo eddakiika asatu. Bukugu. Owulidde? Kakati ebintu ebyo bikulu nnyo bannange naddala ffe abantu ba la ilaha illallah. Tutera ebintu ebyaffe obutabifaako nga biringa ebintu ebitali bya ddiini yaffe.
Kankuwe ya kifana nji, echeda. Kubanga wanga nti botagata mu, kala Rasulullah, mbisera biyomu baka chali wechiti. Hasani senoga chisitu, tatereda. Kakati. Agayaza dembozi. Lumu, Saidina ndoza yali Amru ibn al-As. Ye ya gula u Misiri, okujifula teritori ya Abasilamu. Mbisera biya Saidina Umar ibn al-Khattab. Na ye aine kisera weyatuuka embera ne mukalubirira ngolwa abantu basitudde tebagala busiramu bugende eyo biki balwana namuga nti mpayo reinforcement doza yali amaze emisiri nga ayolekedde ebitundu ebiddirirawo kakati Omar namuga nti nkuweereza abalwanyi kanana yamuga nti nkuweereza abalwanyi omutwalo gumu enkumi bbiri. Era oli bwe baatuuka n'ababala agenda okulaba nga bali abalwanyi kanaana mu bana. N'amuwandiikira ekiwandiiko n'akisindika. Namugamba waŋŋamba nti osindise abantu abalwanyi omutwalo gumu enkumi bbiri. Ndaba abalwanyi kanaana mu bana. N'amugamba nti kituufu. Naye abalwanyi abo abana kwaliko Abu Ubaida kwaliko ani baali bana. Yagamba nti abo buli omu alimu abantu lukumi. N'olwekyo nakusirikidde omutwalo gw'omu enkumi bbiri. Era tolina ky'osobola kwekwasa. Kakali baali baali bakugu. Baali bakugu. Kuyinza okuba kwaliko bani Khalid ibn al-Walid. Bamanyi okubala olutalo. Bamanyi okubala kino, bamanyi okukola kino, bamanyi buli kimu bakimanyi. Kiraba. Era mu kiseera kitono olutalo lwali lukoze eki? Lwaki luwedde? Kakati story yetulaga nti abantu baba tebenkana. Gwe okubeera awo n'obeera n'omulimu n'olowooza nti abantu bonna balina kujira. Waliwo abajira kati kati ono ate tumuleeta n'aleeta ssente nnyingi. Ajira gundi ate abalala bajja kubeera gundi demoralized ayo si bituufu babyetaaga kubanyonyola bibanyonyole ekitegeere Sheikh motivation tennaggwayo tukyakubanja mu mutima mulungi tukyakubanja kubanga twetaaga otulaze nti mu busiraamu muli motivation naye tujja otuwaddeko type emu. Tujja kwogera kaifa. Yali ya bigambo. How is it done? Naye inshallah abalabi baffe nkakasa bulungi nti omulundi oguddako bwe munaamu kyatambula naffe mujja kutegeera butya abantu bwe baba motivating oba butya abantu bwe babongeramu. Kasunda bus kigambo kituufu. Kasunda bus naye oluusi kibaamu. Okujubisa. Ndowooza kiyinza okuba kivaamu okusinziira nga butya abantu bwe babongera amaanyi okukola emirimu mu bintu eby'enjawulo. Ekyo insha Allah bwe tunaatukomyewo mu programu kimu naye nga nkakasa bulungi nti budde bwe butusazeeko gyefuna eyita tuli bulungi naye katugende insha Allah omulundi oguddako mwesigale ku lutimu olw'emirembe mu lwekuumireko. إن شاء الله مبارك شيخ بارك الله فيك وفيكم بارك وسيب لي لوان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته